Atenderezi wagulumizwe o chitafe tonda ne mama namgereka aba wangu wangwa mubu wangiri wawo ndi chitangala msindike chitangala ndi kwa gara msindikiro kwa gara ndi bumu msindikiro bumu ndi muanguzi msindikiro buanguzi mbogo mbogo che wagula edizara enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbala msiza kwa bachika na mwina aba mpuliza mbitibia mwibinja uro twabaza chitafe tonda ne mama namgereka wipone bajaja fembitibia mwibinja uro nate kwa kadeka nuketuri mwako kuchisua kwenzi ya feyo munda wipone ya wiru Katonda atudemunda munzara msa katonda atudemunda mugwe. Nga katonda etengere dori wa dembe okubuza mtima go. Utakanya na wigambo vyo gende ukuperanga uliriza. Kusawo visure muguruka weyongeyo na uramu wo. Obo bikoze se ukuperanga ozukusa ama zmaga kutudemu. Alifuna ukuperanga tandika nsaba ose echikowe. Echibina che tudemu oba echa galaxy. Nga olaba oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo atengo furumya. Zabu mukamwa yingiza ekitangaala mu nnyindo rumya zabu mukamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo rumya zabu mukamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo rumya zabu mukamwa kwata ku mutima gwo olize enkuba y'omutima gwo buli wona afuna akadde okusobola okubeera nga okwata ku mutima gwo buli kadde buli lunaku eddakiika nga kkumi kudda waggulu ojja kubeera nga otambulira mu kadde akakakati ng'otandika okubeera nga osika ebirungo by'omwoyo omutuko bisobola okubeera nga biyambala bunyama oleme kubeera nga otambulira mu kizikiza naye osobola okubeera nga ozukusa amaanyi g'Obwakatonda bw'Obwakatonda bwo obwaddala otegere toli mubiri naye oli mwoyo ogujize kutambulira mu nnyama ey'enjawulo mu ngeri eno nafunye bakatonda abambuziza ekibuuzo nti lwaki abazungu batambulira oba balina obulamu obweyagaza okusinga ffe abali mu kye twandiise nga ettaka ery'abaddugavu ery Africa. Ebimu ku bino sigamba nti nno byonna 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 bikola composition naye njagala kulera nga mbikkula obwongo bwammwe n'okubeera nga mbayamba okufuna perspective ennene oba endaba ennene y'ebintu. Wayo kirowoozezzaako nti abasinga abaddu abatwalibwa ne bafa bonna abasinga abaddu abo abaddugavu kati bazungu. Ate nga abaali betwandiise nga slave masters kati ate baddugavu. Bali abaddu engeri we baali bayisiddwamu obubi mu bulamu bwabwe obwemabega bayambala olugoye olweru baali balina okubeera nga tebayitibwa prebayisibwa mu ngeri embi. Sigamba nti ffenna abaddugavu nti ffenna naye percentage esinga. Wobeera ng'onoonyereza mu nsi ey'omwoyo wali slave master wali otulugunya ekikula ate kati ky'olimu. Towakana. Towakana muganda wange. Gamba mwoyo w'omutukuvu akulageko ku byayitaabyo. Kwate mwanyi mwenda. Mukuyaayaanako akulageko ku byayitaabyo. Koola bajjajjaabo abalungi. Abatudde maanyi ag'okwagala bakulage ku byayitaabyo ojja kukwata ku mutwe ojja kwewuunya kiki ky'obadde oba kitegeera kino kyekitegeeza nti weesayira omusango nedda ffenna tubiyiseemu ffenna naye ekyo tekikyusa butukuvu bwaffe obutukuvu bwaffe bwa buzaayirana. Mukama waffe muwanga yatuwanga nga tutuukiridde kubanga naye mutuukirivu. Yeffe twayonoona obuwangire bwe bwe yatuwanga. Naye akazannyo kali kujjukira obuwangire bwa mukama waffe bwe wakuwangamu. Atambulira mu bwalubanga wanga ne muwanga. Weewaawo ebbaluwa okuva ewa Nalongo Rowena egenda bweti. Mbalamusizaako baganda bange abatudde ku sengendo ennungi natimba. Nze Rowena. Abagalwa olwaleero nzija erimwe nga nzija ne omuliro ogwa pinka ogw'okwagala. Omuliro mu baganda gwe muyita ogwa maama Namugereka.
abagalwa. Olwa leero buli omu ku mmwe mbasaba mukadde kano mulabe ennanga ennene yonna gy'osobola okubeera nga oteebereza ennanga abaasoma gye bayita crystals crystal laba ennanga oba crystal eya pinka ng'ogikutte mu mikono gyo era ennanga eno eberenga eyakaayakana mundaayo kwata ennanga eno eyakaayakana ogiteeke mu mutima gwo bino byonna bikozese n'okuteebereza omwagalwa omuliro guno ogw'ennanga eya pinka tegubavangangako nedda naye gubayamba gutitimuka oba gweyongera obungi okusinziira ku birowoozo byo n'amayengogo agabeera gakutuddemu mu ngeri eno buli w'obeera n'amayengo ag'emitendera egya waggulu naawe w'ogenda okubeera n'omuliro guno ogw'obwannamugereka oba omuliro ogwa pinka ogw'ennanga yo buli w'onaabeera n'amayengo amatono n'omuliro guno ogw'obwannamugereka ogukutuddemu oba omuliro gwa pinka we gugenda okubeera nga gujja guyakaayakana okuva eri omutima gwo naye tegukuvangangako mu ngeri eno nsaba oleme kubeera nga otya okubeera nga oteeka omuliro ogwo ogw'ennanga oba ogwa pinka eri omutima gwo gukozese guteeke mu mutima gwo ng'okozesa ebirowoozo osobole okubeera nga gweyongera okubeera nga gukumibwa eri ensi yo oba mu mutima gwo buli w'onaakikola omwagalo ogenda kubeera nga oliikiriza omuliro ogwo ogw'okwagala eri ensi yo omuliro ogw'empulira eyo esobole okubeera nga ezimbagatana oba ng'ekulaakulana eri ensi yo omuliro ogwo ogwatuulibwa ku nfeete era ogwakendeera eri ekikula kyammwe omuliro ogwo ogwatondebwa taata maama Katonda oba okitegera mu ngeri eno njagala mbategeeze nti okwagala tekutegeeza kubeera nga ekintu nti okwagala tekutegeeza nti nno yeggwe ayina okubeera nga ofuga ekintu ekyo mu lunyanyimbe kye nandiise nti loving is not possession oba mukitegeera okwagala si kuyaayaana okwagala si kuwoolera ggwanga okwagala si bukaawu okwagala si mbeera yange kiki kyengezaako kubeera nga ntegeeza we ŋŋamba nti kwagala afaanagana nenge abaagalwa wakati w'ebino ebibiri eby'okwagala nenge biyina ekibyawula kitono mu ngeri eno oyo yenna ayagala tayina kuyaayaana kwonna kubeera nga asanyusibwa nedda tayina naye abeera n'empulira ate n'eyenge ebiseera ebimu n'ejja eri obulamu bw'omuntu oyo weebuuze nti kino kibeera kwagala oba kibeera kintu kirala ekitali kwagala abaagalwa naliko wano ku ssengendo eno nange natambuliranga mu mpulira y'emu nammwe gye mutambuliramu mukadde ak'olwaleero nga mmaze okubeera nga nnyimusibwa nategeera nti sibeerangako
nga ntambuza obulamu bwange mu kwagala okwa nnamaddala. Nategeera nti sitambuzangako bulamu bwange mu kwagala okutaliiko bukwakulizo. Abagalwa, buli kiseera natambuza obulamu bwange mu kwagala okwo okwansomesebwa nti kwagala asaba, kwagala atuula ku nfeete, kwagala bamuwaanyisa. Oba okitegera nti atuddemu okubonaabona? Abaagalwa, okwo kwonna si kwagala. Mpulira etali kwagala. Baganda bange, okubeera nga oyogera nti nkwagala, I love you, buli kadde buli ka second, kituddemu oba ebigambo ebyo bituddemu amaanyi matono nnyo? Temulimu in fact na maanyi mu bigambo ebyo, kubanga kibeera obeera okifudde ekikolwa ekya buli lunaku. Oba okitegera? Okikola kubanga oyagala kubeera nga osanyusa abalala. Okyogera kubanga oba oyagala kubeera nga osanyusa abalala. Okyogera kubanga nabo abo aboyogera okubeera nga obagamba nti obaagala, kubanga nabo bayagala okubeera nga bakiwuliriza. Ninjagala nkubuulire nti ebigambo ebyo tebifaanagana era tebiina we bifaanagana na bigambo byo byennyini bwe byogerebwa. Kubanga ebigambo mu makulu waabyo ebyo nti nkwagala kiyina kubeera nga kiva ku nnamuziga y'omutima gwo, wansi w'omutima gwo. Eyo yokka weewa watudde empulira eraga okwagala okwa nnamaddala. Oba okitegeera omwagalwa? Ngenda bagamba nti bangi ku mmwe mu biro byammwe bulimu si kwe kwagala kwe muyina, si kwe kwagala kwe mutambuliramu. Mukyogera lwa kukyogera, mukoma kukyogerako nti nkwagala. Mukyogera kubeera nga mulaga abalala n'okubeera nga musanyusa abalala mukaddaako. Naye temukyogera nga muva mu mpulira ey'ekyo kye mubeera muyogedde. Mukyogera kubeera nga mumanyi nti n'abalala balindiridde okubeera nga bawuliriza ekyo. Oba okitegera? Mu ngeri eno njagala mbategeeze nti mwerimba. Mwerimba. Era ebiseera ebisinga mwesanga nga mukkiriza ku bintu ebyo ebitali bya ddala. Munsi yammwe tewali muntu yenna ku sseŋŋendo eno amanyi kigambo ekyo I love you oba nkwagala kye kitegeeza oba kye kiri mu bwa ddala. Okitegera? Bino bigambo ebyayogebwa taata maama Katonda mu butuukirivu bwayo, kubanga abaagala. Abaagala mwenna ng'abaana be, nga temufudde ku kiki kye muli, temufudde kiki n'eyisa yammwe, abaagala nga we muli. Geega amakulu agaddala agakula amakulu oba omulamwa oba ekiruubirirwa ekyaddala eky'ekigambo eky'okwagala okutaliiko bukwakulizo. Mu ngeri eno temumanyi ngeri ki gye musobola kubeera nga mutambuza obulamu bwammwe ku kwagala okwo okutaliko bukwakulizo. Bamukitegera bagalwa? Siyogera bigambo bino kubeera nga nkumalamu amaanyi n'essuubi, nedda. Naye njogera kubeera nga ofuna enkyukakyuka mu bulamu obwo. Olekerawo okubeera nga weerimba. Oba okitegera?
olekera okubeera nga olowooza nti ogenda kubeera nga owaanyisa kwagala n'abalala. Kwagala tosobola kumuwaanyisa n'abalala. Kwagala mpulira. Obakitegeera? Kwagala mpulira nga tufudde kw'oyo akusanyusa oba atakusanyusa. Tayina kakwakulizo konna. Obakitegeera? Era kwagala atambulira mu mpulire ya gwe ky'oba owulira mu nsi yo. Obakitegeera omwagalwa? Omuntu yenna atambulira mu kwagala okwo, w'abeera ng'akulonzeewo, tasonganwe eri balala, era tayina ky'abeera yeetaaga kuva eri balala. Mu ngeri eno abagalwa, mbasaba musomese abaana bammwe okubeera n'okwagala okutaliko obukwakulizo. Okubeera nga oyagala buli kinnoomu. Okubeera nga oyagala bayagala mikwano gyabwe abatono bonna abeebeetoolodde n'abali ewala. Okubeera nga bayagala n'abo bakwano baabwe ababanyiiza. Oba okitegeera? Bwe kituwe kirina okuba. Ebiseera ebisinga bangi temumanyi kwagala kye ki. Mu ngeri eno ne mutandika okubeera nga mukozesa just bikolwa. Oba ne mubeera nga mukikozesa okusinziira okuva ku bikolwa. Okusobola okubeera nga olaga abalala nti obaagala. Abagalo, tewaliiwo omwana yenna azaalibwa nga atuddemu embeera ey'eggume. Tewaliiwo omwana yenna azaalibwa ng'ayonoonese. Tewaliiwo omwana yenna azaalibwa nga tayina kusomesebwa okuva mu nda ye. Abaana be muyina era be mukuza babeera tebayina kwagala. Okwagala okwo okwa kitaffe Tonda ne maama Namugereka. Okwagala okutuuka omwana n'agamba nti maama ne taata tetukkaanya na kino. Kw'ekyo kye njogera oba kw'ekyo kye muyogedde. Mu ngeri eno, mu lunaku olumu mujja kuzuula nti temwali temwagala baana bammwe. Ekyo kye mwali mulowooza nti mwali mubaagala tekyali kwagala. Era y'ensonga lwaki bali ekyo kye bali. Omwana yenna omukkakkamu, omwana ow'eddembe, omwana afuna okwagala. Omwana afuna eddembe, omwana afuna obukkakkamu. Oba mukitegeera? Era abeera amayengo ago gaawa eri abalala. Kubanga ekyo kye mbeera mutaddemu, naye abeera endabirwamu eri amayengo ge gamu eri ensi ye eya wabweru. Siri wano kubeera nga mbasonga ku nnwe oba okubalamula mu ngeri gye muyina okubeera nga musomesaamu n'okukwatamu abaana bammwe, mmwe abazadde n'abaana. Si kye ndi ekkola. Siri wano kubeera nga mbalamula. Nedda. Ndi wano kubeera nga mbalaga kwagala kye ky'owa ddala. Ndi wano okubeera nga mbalaga nti mukyayina eddemeeza ery'amaanyi okusobola okubeera nga mutambuza obulamu bwammwe n'okutambuza amaka gammwe n'okwagala okutaliiko obukwakulizo. Kubanga mukyalamula. Kubanga mukyasonga ennwe eri abo bemukulira, bemulina okubeera nga mubumba.
Mucha tunulire bebyo na ebitabasanyusa na maso agala mula. Muchimanyi abazadde. Abaana bammwe mubatambuliza mu nkola ey'okubeera nga ababeera batagoberedde mateeka gammwe temubaagala kubanga mubasonga mwennwe oba mukitegeera musonga ennwe eri abo bonna abakola oba abaana bammwe abakola ebikolwa ebyo bye mutayagala. Kali wobeera nga okyabikola ebyo n'osobola otya okugamba nti otambuza obulamu bwo n'okwagala okutaliko obukwakulizo? Weebuuze. Okubeera nga otambuza obulamu bwo oba okutambuza obulamu obwa okwagala okutaliko obukwakulizo tekitegeeza kubeera nga otambuza obulamu obwa kimu ku buli kikumi buli lunaku. Nedda bulina kubeera kikumi ku kikumi obwa bulamu bwo obw'obulunaku lwo. Awo yengeri gyogenda okubeera nga oyogera n'ogamba nti ntambulira ndi ntambulira mu ddemeeza ery'obulamu bwange obw'okwagala okutaliko obukwakulizo. Bw'obeera ng'oli bw'otyo then kituufu obeera ekikula kyo kibeera kiruŋŋamizibwa era obeera otambulira ng'okwesa okwagala okwo naye tewali omu ku mmwe atuuse ku ddaala eryo. Temukkiriza kitambo kyammwe, igo yammwe, kubeera nga bagamba nti bye mbagamba bikyamu. Nedda. Tewali omu ku mmwe atambulira mu bulamu mu kadde akakakati obutaliko obukwakulizo, okwagala okutaliko obukwakulizo. Gezaako okulaba nga otuna obeera kalabirizi eri ebikolwa byo. Ojja kutandika okubeera ng'okiraba buli ekiseera. Naye w'onaakiraba osobola okusalawo nga ggwe osobola okubeera nga ogezaako ky'osobola okulaba nga otambulira mu kwagala okwo okutaliko obukwakulizo. Ojja kiraba, gezaako okulaba ng'ofumiitiriza ku ebyo byonna by'otambuliramu. Abaagalwa, siri wano kubeera nga mbabalamu maanyi. Nedda. Ndi wano okusobola okubeera nga mbayamba mutereeze obulamu bwammwe. Mugezeeko okulaba nga mutambuza ebikolwa byammwe mu mateeka ag'obutonzi. Teebereza omuddusi. Omuddusi alina ekiruubirirwa kye. Nga tafudde ku kiki kyonna ky'abeera ayiseemu. Mu buddusi bwe oba mu sipooti ye gy'abeera azannya alina ekiruubirirwa. Buli kiseera abeera yeetendeka buli lunaku buli lunaku asobole okubeera ng'atuukirira ekiruubirira ekyo. Mu ngeri eno akontana n'abalala era ne bamusinga. N'alaba nga abalala basinze ku kiruubirirwa kye ky'abeera ayagala. Awanika n'agamba nti kambiveeko ebyokudduka nedda. Kino kimuyamba okusobola okubeera nga akola obukubiriro okulaba nga buli kiseera yeetendeka asobole okubeera nga atuukiriza ekiruubirirwa ekyo ky'ayagala okubeera nga atuukiriza. Buli kiseera yeeyongera okubeera nga akola training ez'enjawulo akola okutendekebwa okw'enjawulo okubeera nga afuna ekiruubirirwa ekijja. Oba okitegera? Siri wano kubeera nga namula mu kubeera nga mukontana nedda naye nkuwa kyakulabirako. Omwagalwa, kusaba oleme kunyiiga kubanga nandiba njogera ebigambo bino nga totambulira mu kwagala okwo okutaliko obukwakulizo. Naye ngezaako kubeera nga nkusongera ku kkubo lyo osobole okubeera nga weetereeza
osobola okubeera nga olongoosa omumwa gwo na buli kintu kyonna ekitambulira mu nsi yo ng'ogezaako okulaba nga okitambuliza mu kwagala okutaliko obukwakulizo. Kyengezaako okulaba nga mbategeeza omwagalwa. Okwagala kuno tolina kubeera nga kubeera kimu ku kikumi. Nedda. Weetaaga osobola okubeera nga ofuubaana buli kiseera obeere nga olinnya paka ku kikumi. Ne wookera ku makya n'ogattako emu. Waliwo enjawulo. Wabeerawo enjawulo omwagalwa. Oba okitegera? Wandiba nga waliwo batono abasobodde okubeera nga bayongerayo okusobola okubeera nga bafuna okwagala kwo okutaliko obukwakulizo, naye percentage era ekyali ntono eri abo bonna abasobodde okubeera nga beeyubula. Olunaku olwaliro percentage eyaabo oba ennamba yaabo abatuuse ku kwagala kwo okutaliko obukwakulizo ntono nnyo. Mu ngeri eno muteeke essira eri empulira yammwe. Muteeke essira eri emize gyammwe n'ebyo byonna bye mulowooza mu nsi yammwe. Ebigambo okubeera nga mubyogera bwogezi ne biyita mu mpewo ne bye bayitako buyisi bibeera tebikola makulu. Buli kintu kyonna kye mulina okubeera nga mwogera kirina kubeera nga kiva ku mutima. Oba okitegera? Ebiseera ebisinga mweyogera ebigambo nga biva mu mutwe. Naye ebigambo bino nga tebiva mu makkati g'akakulenge kammwe ak'oku mutima. Mudda okuyogera fa, I love you, nkwagala. Naye nga tekuviira ddala munda ya mutima gwammwe. Kuva mu mitwe gyammwe. Ebiseera ebisinga. Olunaku w'olifuna empulira ng'ekigambo ekyo kiva mu kakulengeko oba kiva mu mutima gwo, ojja kukkiriza era ojja kumanya nti kati otandise okubeera nga otambuza obulamu bwo mu kwagala okutaliko obukwakulizo. Kubanga obeera oyogedde okuva mu mutima gwo. Kino nkyogera n'okwagala okunji. Ojja kutandika okubeera nga okozesa omumwa gwo ogwa omutima gwo. Si omumwa gwo ogw'omutwe gwo. Hey, kyandibanga kikusanyusizza oba kikuleetedde embeera ey'okubeera nga weebuuza oba biki bye njogera. Kyandibanga kirabika nga kiri fane. Naye omutima gwogere omwagalwa. Wogukkiriza gwogere. Toyina kirowoozo ku kiki kye kigenda kubeera nga kikulaakulanya obulamu bwo. Kubanga buli w'onakkiriza okubeera nga emmeeme eyo yeebeera mu kufuga kw'ensi yo okwagala okutaliko obukwakulizo kugenda kubeera nga buli kiseera kweyongerayo okuva eri eddemeezi lyo. Mu ngeri eno omwagalwa, kkiriza omutima gwo gwogere. Kkiriza omutima gwo guwoggane. Kino we kibeerawo omwagalwa, jjukira kiki kye nnabagamba nti obeera otandise okubeera nga otambulira mu kwagala okutaliko obukwakulizo. Nsigadde nze muganda wammwe Rowena, atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda munze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akume.